nebaza sitani ye yansumulula okay nsumulula nze olujegere omulabe ujeya yansibye mubizi webingi yansumulula nebaza sitani ye yansumulula okay. Njagala okulabula kuno kugende wakino kibubuka ki Alien Skin. Kibubuka bo wakoze aka video ng'ovoola Katonda. Wadde oluyimba lwa Yesu n'ogulumiriza mu sitaani. Ne kibubuka gwe nkulabula. Byonna bikole. Naye ky'oba omanya Katonda tebamusinikirako mannyo. Katonda akusitudde mawanga. Akujja mu mpufu akutuuzizza n'abalangira. Akujjayo ofunye oluyimba. Music wasi yali awo nti we wakabe okuba bubblegum music. Bigenda kuggwako mu kiseera kitono. Naye essaawa zino ovuddeyo ekifo ky'okugulumiza Katonda ate kati ogulumiza sitaani. Kibubuka gwe toddamu kugulumiza sitaani mu maaso g'abantu ba Katonda. Kibubuka gwe toddamu kuvoola Katonda mu maaso g'abantu be. Kibubuka gwe nkulabula. Bantu bangi babaddewo. Bayimbi bangi bazze ne batulabako. Ne bamala ne batulekawo. Okyasobola okukeera ku makya naawe. Katonda ng'akuzizza mu nfuufu gye yakujja. Obadde mu ghetto wano osiiba oli akakoolo, osiiba oli amayirungi. Ani abadde akumanyi kibubuka gwe? Naye kati essaawa zino Mukama akuwadde omukisa mu mawanga, ovaayo kati atojja ogulumiza sitaani mu maaso ge. Tulabe bangi bazze ne bakuba obuyimba ne bavaako ne bagenda, bangi ne bavaawo, bangi babaddewo, bangi baagwa. N'abawala bwe bali bavaako, bangi nawe b'omanyi. Kibubuka gwe wa Katonda ekitiibwa. Kibubuka gwe toddamu kuvoola Yesu. Kibubuka gwe wa Mukama ekitiibwa. Gwe byonna bikole. Naye nkulabula. Ebigambo bino olibijjukira. Oligamba Baluti yaŋŋamba. Naye kibubuka gwe toddamu kumanyira Katonda. Yagamba nti yakyawa okubuulirirwa n'okumanya akukyawa. Nabwe kityo omutima gwe gubanga gwa nsolo. Kibubuka gwe si gwe osooseewo. Kibubuka gwe kendeeza amalala n'effujjo. Nakulimu olyejjusa n'ogamba. Amazima Baluti yandabula. Singa namanya sandivodde Katonda. Singa namanya sandigulumiza sitaani mu maaso g'abantu ba Katonda. Abasajja babaddewo bakamiliyani obasanzeewo, babaddewo for generations. Abasajja babaddewo ba Bebe Cool. Abasajja babaddewo bakamiliyani. Abasajja babaddewo ba Bobi Wine. Abasajja we bali bakkenzo nakati obalaba. Mukama abayimusizza mu mawanga. Tewali yali avuddeyo n'agulumiza sitaani mu maaso g'abantu be. Kibubuka gwe okola otya kintu ng'ekyo. Kibubuka gwe bamwegendereza. Kibubuka gwe nkujjukiza ebigambo bino. Mukama talya mandaazi ne bw'omuweerako soda.